njagala okubanga mbabuuzaako yonna gye musinzira okubanga mutuuliriza mikwano gyaffe nti mugamba mutya emirimu gye mukola gigenda gitya. Njagala okubuuza omuntu ng'oli kata naye nga omwagalwawo ali Uganda, omuntu ng'oli Dubai naye nga omwagalwawo ali mu UK, omuntu oli South Korea. South Korea nayo gye bali. Okay, naye nga gwoyagala ali mu ggwanga erya Sweden. Kwegamba nga muli awo bwe mutyo long distance relationships. Mugamba mutya oli Saudi naye omuntu gwoyagala ali na Abu Dhabi. Mugamba mutya. Onako olwaleero njagala okubabuuzaako ensonga gye twogerako ekutta kati buli wamu ye ya Victor Kamenyo. Bamu bagamba kandi akabadi eyalina kyateekateeka abalala bagamba nti birabika bituufu. Yogera naffe ensonga za Victor Kamenyo ozoogerako kigwali eyo. Akubye essimu ng'osoosa olunaku olwaleero yogera nange. Hello. Sebo webale kuweereza. Kale. Yes. Nze myasi omutunzi w'eddagala ly'ekifuba n'essenyiga wano Entebbe mu kitoro. Namwandu eyabba ebintu wamulaba? Eyakubba ebintu ku nyegenyege? Omukazi muzibu. Bannange akasawo k'eddagala lyabo yakakasuka mu nsiko. Waleti nyaagijjamu ssente zange zonna. Wangi? Kadi ya ATM n'agitwala. Yalekamu ndagamuntu. Nga walugwa. N'alyoka alikasuka mu nsiko. Bannange. Naye mazima lwaki omukazi namwandu eyeeyerusa yasalawo kweyisa bw'atyo. Ng'ate nze nali mulazi omukwano. Kawungeezi konna. Musajja wattu. Nga walaba? Nsaba bannamwandu mwenna abeeyerusa muleme kubeera ng'omukazi eyanziba. Era ky'oba olaba kati obweru njagala buli origino. Wakoyo obwolyopo. Era ssebo. Nsaba kaakati bw'oba olina w'osobola okunzigira akanamba ka nnamwandu wa Queen wa Bungereza okampe. Queen wa Bungereza nga yali mukyala. Nfudde ekitiibwa. Mukama nsaasire. Gwe Queen aba mukyala. Mpa ku nnamba ya nnamwandu wa Victor Kamenyo. Victor Kamenyo tannafa. Mulamu. Nawulidde ali ku kitanda. Era kyenkana aba mugenzi. Wangi? Engeri omukazi gye yagaanye okuddayo. Oyo mugenzi. Atya? Abeera mugenzi atya? Aba afuuse mugenzi wa laavu. Tumuyita the late Loverman. Myasi. Ndowooza kati ennamba ya nnamwandu onoogimpa oba naawe omweyagaliza. Myasi, nnamwandu ki naye? Nnamwandu wa Victor Kamenyo. Wamma omulala. Mukulu. Wangi. Ze Matalisi Solido y'abakyala wano mu Ndeeba. Omuwagizi wa Manchester United. Enkubi. Solido ova otya mu nyegenyege baali bakutte. Muganda wange. Osimatuka otya? Abasajja baali bakambwe. Nawona kibooko n'amasasi. Susu Magic yajja n'antaasa. Kasita wavaako n'entya. Abasajja yali abamanyi bulungi nnyo. N'abawuuyawuuya awo n'abasuubiza n'obbawaayo ssekkokko awo wemponera. Wangi? Nga byali biwanvu. Bagenda okunta. Nga nze nantuuyanye. Nzisiza kumukumu ninga Victor Kamenyo eyasuna ente n'agidda. Ne oba yagisuna tulishuwa. Tumanyi ekyo oba kyagisuna. Wangi? Nga nkyaludde okulaba omukazi agaana ssente. Mukyala wa Victor Kamenyo oyo alimu kiki ddala ekyenjawulo kyayinza okuwa bannyinaffe nabo ne bayiga engeri y'okugaana ssente. Manyi kyo. Sindikire ku mobile money omunzirize. Omugaani. Manyi kyo bayazironzeewo. Tetuyinza kuba na bukakufu. Omukazi oyo gwe nalabye mu kavidiyo ka Victor Kamenyo ng'akasuka ebimuli. Afaananyeemukko
abawala be naliko nabo mu nyegenyege mu tenti emu. Wangi? Oba. Siganye. Naye ndabikidde nga gwe naliko naye mu nyegenyege. Ate ne sayizi ndabira ddala yeeyo obweru bwebo. Tabanga yeye. Ate lwakuba Kamenyo yazirise. Naye mbadde ngenda kumubuuza oba mukyala we yali yeewaka ku wiikendi ya nyegenyege. Obuzibu tebubanga buvaawo ku ggwe. Nange ntandise okwebuuza. Naye munnange kyewuunyisa omusajja eyatta ente ng'asunansune okulemererwa omukazi omutono bw'atyo atenkana yadde endiga. Bannange abakazi tebakyatya. Omusajja eyatta ente nga tagikubye ebikonde yadde empi wabula ng'asunye ensune n'omufukamiza wansi mu kwegayirira okungi bwe kutyo nga n'amaziga kwotadde. What a joke. Obukakafu obw'okugisuna bwe tutannafuna. Njagala leero bannayuganda bamanye ekituufu. Omusajja yagamba nti ente yasuna nsune. Efa. Nanoonyezza omusajja eyaliwo. Kubanga tewayinza kubanga tewaali mujulizi yenna. Era wuuno mufunye atuwa obujulizi. Atukakase. Eyaliwo. Kamenyo ente yagisuna neefa. Eyaliwo ng'asuna ente. Omulina. Mulina wano. Sebo. Kwata essimu. Yalaba Victor Kamenyo nga. Ogenda kwogera nnyo. Ogera nnyo abantu babenga bakuwulira. Yalaba Victor. Nawe nyweze essimu beera ng'omusajja. Yeno ssimu togitya. Sebo. Hello. Sebo. Ddala waliwo Victor Kamenyo ng'asuna ente. Ye yasuna ente naliwo. Ente yali ekaaba nnyo. Kamenyo n'agisemberera ne mulaba ng'agisuna. Neefa. Ente bwe yamala ogisuna neefa. Anti ente yagisuna naye si ye yafa. Wangi? Ente yalina enkwa kati ye yagisemberera n'agisuna. N'agitta. Ente n'agitta. Nedda. Ente si ye yafa. Enkwa gye yasuna ku nte ye yafa. Kati lwaki atulimba nti yasuna ente ye yafa? Olowooza obiwulidde. Ye ssaawa Victor Kamenyo alekeraawo okugamba nti yatta ente ng'asuna nsune. Atandika okubyogera mu butuufu nga bwe byali. Yasuna enkwa n'agitta. Eyali eruma ente. Full stop. Nze solide y'abakyala. Yatta nkwa eyali eruma ente. Omulala ku simu. Hello? Presenter. Wangi nnyabo. Nze Maama Joan omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano Ezirobwe. Ku faamu y'amajanja. Ogamba otya leero nnyabo? Ekyatuuse ku Victor Kamenyo mu science kiyitibwa door-to-door delivery of the libido. Vuunula mu Luganda. Okuzunza empale mu luggya lwa munno. Era ky'ova olaba omukazi yakutte ebimuli okuli ssente n'abikasuka ky'oyinza okuyita female economic pollination. Omukazi okukasuka ssente gwe tulaba nga kyewuunyisa nnyo. Mazima. Ky'ova olaba nsaba gavumenti enoonyereze nnyo ku mukazi oyo agaana atya ssente. Ayinza okuba alina ekirwadde ku bwongo ekya cerebromanogram. Wangi? Ekirwadde ekireetera abakazi okugaana ssente. Kiba ku kiringa bw'olaba cerebromalaria. Cerebromanogram. Cerebromanogram. Ekyo nakyo kiri mu agriculture. Ndi mu physics. Era bw'oba twakola sciences. Toyinza bimanya. Ate era nsaba gavumenti enoonyereze ne ku muyimbi Victor Kamenyo. Yakoze eki? Ddala ente gy'agamba nti yatta. Yali yasuna nsune oba yagisanga nfu. Batugambye yasuna Lwaki nkwa. omusajja eyatta ente ne tutagirabako avaayo mu pubic hair Public. okutandika okwetondera omukazi ku kamera bw'ataatulaga ng'akwana.
Kituufu. Ate presenter kansuubire Victor Kamenyo. Eno yabadde takola statue. Statue? Yes. Obubadde bw'abayimbi bwe batera okukola nga balina oluyimba lwe bagenda ofulumya. Oba nga balina concert. Olabika ogamba stunt. Si statue, stunt. Oh, stunt. Bulijjo mmanyi ebeera statue. Weebuuzanga. Yiga okubuuza nga tomanyi. Simanyi era oyagala mbuuze nga ggwe. Era bwe mba nina kye nkusingako at least osobola okumbuuza. Ne nkubuulira n'oyiga. Kale okubuuza ggwe. Yakiri mbuuzaamu endiga. Kubanga era eba ejja kuddamu nti bee. Ekintu kinneme. Ate nkibuuza atamanyiddeeko ddala. Tulaba nga mba nfuuse omuzungu kyayita bankrupt. Mba nfuuse musiru wa bbaluwa. Era oli bankrupt. Phoenix Property Consultants abapangisa bakutawaanya bakuddukako nga tebasasudde. Ffe aba Phoenix Property Consultants tukusasula ne twebanjiza abapangisa. Tumanaginga ebizimbe awamu ne parkings. Tuddaabiriza compound tugiwunda okugisimba ebimuli n'emiti egy'enjawulo. Tusangibwa ku William Street ku Explorer Suites Plot 92 okumpi ne KCCA main offices.